Sanaba wakala kanze kasumba. We ware. Kona nyo. Masilamu banda favoru ganda salamu alaikum. Wa musilimina wa musilimati mwena salamu. Sulanabe. Favoru ganda salamu alaikum. Mnyazi mungu nze kwe ya we chitone choku imba. Allah. Nolo alero zisembali se chigambo cha mungu. Allah. Favoru ganda bali ku TV salamu alaikum. Allah. Zomana favoru ganda salamu alaikum. Edini ya fe yobu sinamu ye ya soko kuja wano. Natukoverero yo Nabi wa fe Muhammadu mutume. Nabi Muhammadu ya zari weri mchivuga maka. Nabiri omwezi kulie kwa rabiri awali. Allah. Kwekwari moru taloro alirugenda okumenya kaba. Allah. Nabi wafe yali musaja yali wanana wangu. Swala nabi. Masilambana favoru ganda salamu alaikum. Omusilimina wa musilimati mwena salamu. Yenze mundo wa Allah wolu ganda. Allah. Kalifa kansanga mwana watu webale nyetali. Allah. Abange abagalwa mwebalo kusiva. Allah. Tusisinka nensha Allah. Salamu alaikum. Allah. Kalifa kansanga. Eso. Kalifa kalidi. Eso. Halifa mwebale kola mulimo. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Betuba nganze senkana namwe. Eh. Ngawali yono. Eh. Ngawali yobano. Eh.
tewali asobola kutusegula nolwekyo njagala kwaniriza baganda bange bonna abasiraamuse mu kiseera kino omulimu ganange lukumani segewa weebale kujja mu kintu ekisinga obulungi kyeyagaliremu oyogale ebikulemye ngaobiyitakansanga ngaobiyitaswava akasimba nga bagamba nonkolewo ntya nkwagaliza akaseera kalungi Idi Mubarak abanayuganda bonna mbagaliza ekisinga obulungi kalenda hotel enkya bayisawa 3 tugenda kuba ne polisi tokkirizibwa kujja kuva ku saawa 3 mpaka saawa 4 polisi egenda kubeereta embwa zaayo saawa 5 tugenda kuba nga tuguddayo emiryango saawa 8 kansanga asumulule ettaali kabira maida asumulule kigolobe esumulule muganange umat salaamu n'abakalifa balala natete matale gurupu kalifa luwanga njogera kindekeki kyebando katwe abdu karimu ekisinga obukulu kwe kwebaza Ssaabasajja Kabaka ayi katonda obuyinza amukuume amugabirire buli kaseera endwadde zimulumba zimutangize naffe ate abali wenu wansi abaddu abakopi atuwa obulamu obulwadde nga buno bubadde obuleme kudda kimanyi bulungi abantu b'ekigangazi batulinze enkeera wa idi kalenda idide okuyingira mutwalo sahaba kasumba bwe nayimba ennyingi ekyo omuntu ajja kusasula assalamualaikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh idi mbaraka mwebale kusiiba allah atuwa empeera z'abasiibi tubenga tukwata ekigambo kiyaga nti ramadaani tekusanga nekuleka nga bwe yakusanga tukkirize nti allah atuwaddemu ebirungi tukkirize nti bakhalifa mwenna gye muli mutambudde abantu bonna allah abawadde ebirungi mu kisibo kino amanya neddoboozi nze mukwano gwammwe amanya neddoboozi nze mukwano gwammwe khalifa wekansanga khalifa khalifa Khalidi Rubega khalifa wekansanga khalifa wamutahabuna fillah mbebaza okubanga mwenna mubaddeyo abawagizi bange ku tv nga munnengera nga nkuba ettaali lye mulabye ettaali lino lye bayita kansanga mataali gurupu Nurul Islam era nga nze gwe mulaba wano nze khalifa w'ekibiina ekyo so tisaatambudde nzekka natambudde ne muganda wange muto wange Kasimu Muwonge twawula mitwe naye nga emiziro gye gimu Kasimu Muwonge khalifa okuva Nakirebe wali wawangaalira nentambula ne muganda wange khalifa Abdu Mwanje naye era ng'ali Nakirebe awo insha Allah netujja okubanga tuze okubanga tuba bebaza okusiiba tetujja nti tubakulisa tetubakulisa bula nga tubebaza era nga tubayozayoza okujja muidi okusala idi obulungi nga twebasa ne tv yaffe nennungi etwagala obutakera juzi yatukyaza wano netuleeta era twali wano mwatulaba n'olwaliro egambye nti basajja baffe mube nga mukomawo era tukomyewo netusabira ne Kabaka waffe omulungi Kabaka wa Buganda Allah amubulamu obulungi amuwangaze amuobulungi okutu abe nga amuobufuzi obulungi abe nga atukumakuma nga bweri enkola ye sijja kugenda mu bingi nja kukomaawo ngenda kuba wakanamba kange akesimu anaba asiimye insha Allah ojja okubanga okakubako butereevu kwata akakalaamu n'akapapula ngenda kutandika na kusomayo ya teero eri 0 7 0 1 7 9 0 5 eri 0 7 0 1 7 9 4 8 0 5 eyatero MTN eri 0 7 8 5 16 93 97 eye muteni eri 0 7 8 5 1 6 4 3 9 7 bw'okuva ekyo ng'omaze okusanga kansanga mataali gurupu amanyi neddoboozi nze khalifa Khalid Lubega khalifa wekansanga khalifa wamutahabuna fillah assalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Kale bibana fa ba matali ka aba kansanga matali group woba obetaze akanamba okafunye toyanzanza nya toyanzege toyanza nyok to asharinga into idi egenda kubira olnako olwencha tukubiriza ina joli mukwano genda osale idi genda webaze Allah get webali kusiba bintu bingi nyensonga nyingi sibusiramu bokwa egwanga lyona okutambula obulungi kisi chikwatagana ku bantu abenzikirize zenja olofenane tuyayanira katonda na tuisa mu mbera yona eberiwo kale kakati tuche ngera dalane quintent bandi banafe abatamani ansanzi katino nya okujikiza.